okutuuka ebbanja eryo watuuka akadde n'alisasula. Amma werimulemerera akadde konna emirembe gigenda kuba takyagirina. Ku mulembe gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama lumwatambula n'atuuka mu masjidi. Atuuka mu masjidi asangayo omusajja ayitibwa Abdullahi bin Maktum. Musajja oyo ng'ali mu masjidi akadde konna yakamalanga mu masjidi ng'awulirira omwo ennaku emuyinze. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yamutuukako n'amubuuza owanga ate mutawaana ki ogukuliko? Musajja nanga akaaba maziga alaga nti embeera emufundiridde, naye nga ki ekimufundiridde anyumizaamu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama amugamba nti ebyaddala omubaka Muhammad amabanja gansukiriddeko, bangi bammanja wabula akasente akabasasula ebyaddala sikalina. Nabbi sallallahu alaihi wasallama amuwa amagezi amugamba nti weekwate ku dduweeno gye tugenda okusoma olwaleero. Amugamba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama nti weekwate ku dduweeno gye tugenda okusoma olwaleero nti Allahumma a'udhu bika min alhammi walhazan. Amugamba nti eno edduwa giyitirize nnyo, osabenga nnyo Allah nti nkusaba Allahu tabaraka wa ta'ala a'udhu bika min alhammi, kusaba onzigirewo emigugu gye nnina gye neetiisa eginkaluubiridde, ebirowoozo ebitakoma bye nnina, kusaba Allah obinzigirewo. Allahumma a'udhu bika min alhammi, emigugu gye nnina gyonna Allah nkusaba ogintikule. walhazan, kusaba Allah tabaraka wa ta'ala ommalirewo ennaku yange, ommalirewo okutya kwe nnina mu mutima, amabanja ge nnina Allah nkusaba ogantikule n'ebizibu ebisigadde. Wa a'udhu bika min albukhli, n'osaba Allah tabaraka wa ta'ala wa a'udhu bika min aljubni walbukhl, kusaba Allah tabaraka wa ta'ala ontaasa obukodo. Bw'onaabeera nga weewaza obukodo, Allah tabaraka wa ta'ala agenda kweyinjiwaliza emaali. Omuntu buli weweeyongera okukodowala n'emaali Allah tabaraka wa ta'ala wayongera ogikwatamu. Bameka be tulabye nga bagabagaba ne basigala nga baavu. Ebyaddala buli omuntu weweeyongera okugaba, Allah naye ayongera kwongera. Bameka be tulabye abeesibyeko akasente naye nga mu luvannyuma lw'okeesibako ebyaddala basigazaako kennyini ke balina. Omuntu olina akasente ke weesibyeko kitegeeza wonna akeesibako Allah ajja kukulekeraako kennyini koolina. Amma wonayitiriza okugaba kitegeeza nti Allah tabaraka wa ta'ala naawe ajja kwongera kukuteerawo makubo ga kubeera nti ofuna kasente kalala. Nawe ekyo nabbi atugamba nti, nabbi agamba Abdullahi ibn Maktum nti weekwate ku dduweeno Allahumma a'udhu bika min alhammi walhazan, Allah nkusaba onzigirewo ebirowoozo ebimbo by'omutwe. So baddu ba Allah, n'ensonga y'okubeera nti tuyitiriza okugaba tugirowoozeeko. Okugaba Allah tabaraka wa ta'ala ebiseera kwasinga okuyitiriza omuntu okukwongera emaali. Bw'onaabeera mukono gaamu, Allah naye ajja kukwatamu ku sayidiyo akulekera ebyo by'olina anti toyagala bijjako. Amma w'onaayitiriza okwejjako ebimu n'obaako gy'obiteeka, ne Allah tabaraka wa ta'ala ajja kuyitiriza okuba nti akwongera. N'abeera ng'ayongerayo nabbi sallallahu alaihi wasallama amunnyonnyola edduwa gy'asaana okwekwatako. N'amugamba nti wa ghalabati ddayn, wa a'udhu bika min ghalabati ddayn ay thiqaluhu wa shiddatuhu. Amugamba nti weesabanga nnyo Allah okukingiriza ghalabatu ddayn, thiqalu ddayn wa shiddatuhu, kwega obuzibu obuli mu bbanja, obuzibu obuli mu mabanja agayitiridde. Sabanga nnyo Allah okubeera nga agakutaasa
sabanga nnyo Allahu tabaraka wa taala okuteeka ewala n'amabanja, kubanga amabanja nze naawe tukiwaako obujulizi nti bangi amabanja begawudde, ab'emikwano tegabataliza, famire ezo amabanja galeka gaziyuzaayuzizza. Okumanya ekiri ku bbanja kizito nnyo kikambwe. Nabbi sallallahu alayhi wasallama yatuuka n'okugamba nti yughfaru lishahid kulla dhambin illa ddayn, nti omuntu afiiridde mu lutalo amazambi gonna g'akoze, amazambi gonna ge yakulembeza, Allahu tabaraka wa taala agamusonyiwa. Allahu tabaraka wa taala amazambi gonna agamusonyiwa. Kiwa tukiwaako obujulizi nti omuntu afiiridde mu lutalo, ffenna tukimanyi nti ebiseera ebisinga abanga aliko akabonero akalaga nti wamujjana. Nawe kityo amazambi gonna Allah agamusonyiwa, illa ddaini, okujjako ebbanja, okumanya ddyo lyalaga wala. Muntu afiiridde mu lutalo afudde alwanirira ddiini ya Allahu tabaraka wa taala, wabula ebitutegeeza ebbanja n'ebirifaanana, Nabbi sallallahu alayhi wasallam agamba nti ebyo byo si byakumusonyiyibwa, okujjako alina okumusonyiyiwa yono muddu munne gwe yabeera ng'akolako obulyazamanya lw'okubeera nti tamusasudde. Kikyentegeeza mu kino nti twandibadde twewala nnyo obulamu bwaffe obuyingizaamu amabanja. Obulamu bwaffe obuyingizaamu amabanja twandibadde tukiteeka wala nnyo mu birowoozo byaffe. Abaami abampuliriza ne bavubuka bannange, ebiseera ebisinga ebituleetera okuba nti twewola mubeeramu ensonga z'abakyala. Omukyala ayagala kulya bulungi, abaana ku ssomero school fees yayitiridde, abasomesa bamuleeze nnyo ttaamu eno, n'osalawo okugenda weewole osobole okusanyusa omukyala. Lwaki? Nti byayagala akasente k'olina ku ssaawa eyo tekabifevalinga, n'oyagala onyonyeeyo engeri endala egenda okusobola okusanyusa omukyala ono, n'ogenda ne weewola. Wabula ebyaddala zawjatuka wa awladuk haulai tastadinu min ajlihim lam yanfauka yauma alqiyama. Ebyaddala mukyalawo wa awladuk, n'abaana abo bennyini abo boolaba abakuleetedde okwewola, ng'abye weewola obyewola olw'okuba bo b'oyagala okuba nti oteeka mu mbeera ennungi. Lam yanfauka yauma alqiyama, ku lunaku lw'enkomerero tebagenda kuwolereza ku mabanja ago ge weewola. Allah nti agamba mu Qur'ani nti yawma yafirru almar'u min akhihi, ku lunaku olwo omuntu agenda kudduka muganda we, timugenda kwagala kusisinkana yadde akatono kati. Wa ummihi wa abi, Allah tagenda kukoma ku ekyo omuntu kuba nti tayagala kusisinkana muganda we, wabula wa ummihi wa abihi, ne bakadde be bennyini agenda kuba tayagala kubalabako. Wa sahibatihi wa bani, mukyala we eyali amuleetera okuba nti yeetadde mu mabanja g'ataasobole agenda kumudduka. Wa banihi, n'abaana abakuleetera okuba nti weewoola school fees agende ku ssomero basobole okuba nti basoma, tebagenda kutaasa ku lunaku lw'enkomerero, bagenda kudduka. Nabwe kityo okwewala emberebezi egenda okubeera ku lunaku lw'enkomerero nga be wali okolerera ebyaddala tebakyakulabawo. Weewala amabanja ogabeere wala. Abaana kkiriza obeere ng'obasasulira school fees n'ako akasente akatono k'olina nga woonoonya akalala. Wakitiibwa Allahu tabaraka wa taala oba oli awo makubo gy'otambulira gy'anaaleetera akasente akalala, wabula embeera y'okwewola yandibadde kubeera wala gwe omusiraamu. Ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alayhi wasallama ku kikwatagana ku bbanja, Jabir, sahaba ayitibwa Jabir, atunyumiza agamba nti maata rajulun fi ahdi nabiyyi sallallahu alayhi wasallama, omusajja ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alayhi wasallama yafa. Omusajja oyo amala okufa, faghassalnaahu, ne tumunaaza bulungi nnyo, wa tayyabnaahu, tetwakoma ku kumunaaza, ne tumukolako emirimu gyonna omuntu afudde gy'asaana okukolebwako. Bwe twamala okumukolako emirimu egyo n'akubibwa bulungi n'akawoowo k'omufu, bwe twamala okumukuba akawoowo
fawada'nahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama netumukwata netumutwala ewa nabbi sallallahu alayhi wasallama wetwamutuuse ewa nabbi faqulna salli alayhi ya rasulallah wetwatuuka ewa nabbi netumugamba nti omubaka wa Allah tukusaba osaalira omusajja oyo gwe tuleese. nabbi sallallahu alayhi wasallama yabateekako ebirowoozo nga bamuleetedde omusajja yali cepe y'amaanyi nnyo okuba nti mubakusaalidde nabbi yakulembedde swalaayo era ng'omuntu oyo aba afunye cepe oba oliawo tuba bagenda mwogerako ng'omuntu w'omujjana olw'okuba nti nabbi akusaalidde. kati nabbi bamala okumutuusiza omusajja afudde ababuuza abagamba nti la'alla ala sahibikum daynan tabanga muganda wammwe gwe mundeetedde okuba nti nsaalira ayina ebbanja ng'ayina bye yeewola n'atazzaayo. la'alla ala sahibikum daynan tabanga muganda wammwe alina ebbanja. basahaba ne batandika okwetunulako nabo ne batunulamu muganda waabwe engeri gyazaafaanana. bwe batunulatunamu ne bagenda okwesanga nga mu butuufu alina ebbanja erimubanjibwa. sahaba omwaddamu agamba nti naam alayhi dinaran ebyaddala sahaba ono gwe tukuleetedde okusaalira omufu ono afudde alayhi dinaran abanjibwa dinaari 2. nabbi we yawulira nti omusajja abanjibwa dinaari 2 fansarafa nabi nabbi sallallahu alayhi wasallama n'abajjako amaaso n'alekera okubeera nti abatunuulira naye nga mesegi kijaleeta mu kuba nti abajjeeko amaaso mu bigambo bye ngaali agamba nti la usalli ala sahibi dain nabbi tasaalira muntu alina bbanja tasaalira muntu alina bbanja. basahaba ne batandika okwetunuulira nga balaba muganda waabwe agenda fiirwa cepe y'okubeera nti nabbi amusaalirako. bwe bagulabanga guliwe gutyo ne batandika okwekuba obwama baagala okufuna engeri gye bataasaamu muganda waabwe asaalirweko nabbi muhammad sallallahu alayhi wasallama. sahaba yejjayo ayitibwa abu katada n'agamba nti salli alayhi ya rasulallah wa alayya dainu nkusaba omubaka wa Allah omusajja oyo okkiriza omusaalire wa alayya dainu obuvunaanyizibwa obumubanjibwa obw'ebbanja nzikiriza ngenda butwala ebbanja ly'omusajja oyo ngenda disasula. nabbi sallallahu alayhi wasallama abu katada yadde yakkiriza nti agenda kusasula ebbanja ly'omusajja ono fajaala an-nabiyyu yuakkidu ala abi katada yasigala kwegamba ayongera okukakasiza ddala abi katada ng'amugamba nti ya aba katada wange gwe abu katada huma alaik okkiriza ezo dinaari 2 ozisasule obuvunaanyizibwa tubuteeke ku ggwe huma alaik ddala ddala okkiriza ogenda gasasula amabanja ago. omusajja dinaari 2 ezibadde zimubanjibwa wa fi malik nga edinaari 2 ezo ezimubanjibwa ogenda zijja mu maaliyo walmayitu minhuma bari okkiriza osasula amabanja ago omufu awo n'embooka ezibadde zigenda okumukubibwa mu kaburi. omuntu oluvannyuma lw'okufa woba olina amabanja g'olese ku dduniya buli ebbanga lye gatwala okuba nti tegannasasula osigala ofuna ebibonerezo bya Allah paka we gasasulwa. newe waba waliwo eyeeyama nti agenda kusasula amabanja ago ebbanga lyamala nga tannagasasula wakati awo ono ali mu kabuli asigala abonerezebwa okutuusa ebbanja ebyaddala ono eyeeyama wakwata akasente akabadde kabanjibwa omufu n'akasasula mu butuufu. nabbi sallallahu alayhi wasallama abu katada amala okweyimirira omusajja yali afudde n'agamba nti amabanja g'omusajja oyo nkusaba ompe obuvunaanyizibwa ogasasula omubaka wa Allah wabula omusajja nkusaba omusaalire. فصلى النبي صلى الله عليه وسلم على الميت صلاة الجنازة ناسالي رمبك محمد صلى الله عليه وسلم ومفونو الصلاة سانيو كبيرا تسالي ومفو ويمالوك مسالي نبي صلى الله عليه وسلم انكيرا agende wa abu katada nti yeyamye okuba nti agenda kusasula ebbanja ly'omusajja ono eyali afudde. n'atuukayo ewa abu katada enkeera ng'omufu yaziikiddwa lunaku lwajjo
faqala an-nabiyyu li abi katada nagamba nabbi nga abigamba abu katada ya aba katada wange gwa abu katada madha fa'ala ad-dinaran kike wakoledde dinari ebbiri ze wasazeewo okubeera nti osasulira mugandawo nabbi yali ayagala mu abu katada okubeera nti akaseera ako weyeeyama okuba nti asasula ebbanja eryo ng'omufuta nanaziikibwa lwaki tayagala abeere ng'asanga bibonerezo byakuba nti omuntu abonerezebwa olw'ebbanja lyalese ku nsi anti akaseera lwakamala mu kabuli ng'ebbanja terinasasulibwa asigala abonerezebwa paka ebbanja we lisasulwa nabwe kityo nabbi agende wa abu katada enkeera n'amugamba nti kiki wakoledde ebbanja lya munno lye weeyamye okusasula abu katada yanukula agamba nti ya rasulallah innama tuwuffiya bil ams omusajja gwoyogerako okusasulira ebbanja ebyaddala yafudde lunaku lwajjo mba ntyanga ddala akasente ke omusajja yafudde olunaku lwajjo amabanja agamubangibwa sente nzifunye zonna abu katada mu njogera ye yali alaga nti ebyaddala akasente tannakafuna nabbi ng'alinga amusaba nti amuweemu akadde yeseeti ng'alyoka asasula ebbanja lyeyeeyamye nabbi teyamuweeza we yamala okumugamba nti omusajja yafudde jjo nabbi n'addayo eka thumma qabalahu oluvannyuma n'agendayo gyali fi yaumi athalith ku lunaku olwokusatu oluvannyuma lw'omufono okuba nti yafudde n'abeera ng'amutuukirira n'amugamba nti ya aba katada owange gwe abu katada maatha sana'ta bidaini akhiik kiki wakoledde ebbanja lya muganda wo lye weeyama okusasula labayo nabbi sallallahu alayhi wasallama bamala okuziika omufunaakere wa abu katada ng'ayagala abeere ng'amuwa amawulire nti ebbanja yalisasudde teyagafuna abu katada yamulaga nti omusajja esente ze zaasaanye okuba nti amusasulirawo n'ebbanja lye tannazifuna teyamuweeza olunaku olw'enkeera olwokusatu era n'addayo n'amugamba nti kiki wakoledde ebbanja lya muganda wo n'abeera ng'amugamba nti ya rasulallah qad qadaytuhuma ebyaddala nabbi sallallahu alayhi wasallama ebbanja ly'omusajja nalisasudde era okuva n'olwaleero takyayina bbanja limubangibwa omufu eyafudde nabbi sallallahu alayhi wasallama we yawulira ekyo nga kimugambiddwa n'agamba nti al-an okuva n'olwaleero barakta alayhi jidda ay fi qabri tokuva ne ku ssaawa eno ey'olwaleero amabanja gabadde abangibwa gonna ebibonerezo byabadde ali kufuna mu kabuli allah bimugjeeko takyabonerezebwa lwaki nti ebbanja lye lyabadde abangibwa lisasudde kyetujjawo nti omuntu ebbanga lyamala nga tannasasulirwa bbanja nawankubadde nga waliwo betwekakasa nti bagenda kumusasulira asigala afuna ebibonerezo mu kabuli paka ebbanja eryo walisasula nabwe kityo baddu ba allah ab'ebitiibwa singa tubaako n'ebantu omuntu we yenna singa aba akugenzeeko enteekateeka y'okusasula amabanja wabaawo obusobozi obusoboka ofaayo nnyo okulaba nti ng'omufu ono tannaziikibwa ababangibwa bonna bakiriyalingiddwa nga kikye tunyoonya kubeera nti ono omufu afudde tumwewaza okuba nti agenda ssanga ebibonerezo ebikambwe wa allahu tabaraka wa taala tumwewaza ebibonerezo byagenda okusanga ewa allahu tabaraka wa taala kubanga ebyaddala ebbanja limala kusasulirwa omala kuba nti ebbanja likiriyalingiddwa lwedde ekibonerezo ne kiryoka kitandika okuba nti kiva ku muntu ono abeera afudde so baddu ba allah ab'ebitiibwa tubeere nga tubeera wala nnyo n'amabanja ebyaddala omuntu ogenda kwewola akasente katuuka akaddeko okuva mu nsi nga toyinaayo mu bakikaakyo ali lwedde kusasulira amabanja go oba oliawo nga kizze lwa mpisa ze tweyisa mu bannaffe famire y'engeri gy'obadde ogitreatingamu oba sina kyekyo nga ebyaddala famireyo tetulinaamu muntu agenda kusasulira amabanja olw'obwavu bwe balina kitegeeza nti solution eyinza okubeera nti ejjaawo muntu olina kubeera nga weeteeka wala nnyo n'amabanja baddu ba allah ab'ebitiibwa nabbi sallallahu alayhi wasallama ku nsonga y'amabanja yagitutiisa nnyo n'abeera nga atugamba nti la lumu yali atuddeko ne basahaba be
nga banyumyamu ngera we twanditudde wano ne tutandika okuba nti tulinako bye tweyigiriza. Nabbi sallallahu alayhi wasallama abatudde ne basahaba babagamba nti la takhifu anfusakum ba'da amniha, temutiisanga emitima gyammwe temugiteekanga mu paniki, omutima gwo teguteekanga mu bweraliikirivu obutakoma. Ba'da amniha, oluvannyuma lw'okuba nti omutima gwo gubadde mutebenkevu. Leka kweteekamu kutya oluvannyuma lw'okuba nti omutima gubadde mutebenkevu nga tolina kikusawaanya kyonna. Basahaba Nabbi sallallahu alayhi wasallama yayogeranga ebigambo ng'abyogera balaghatan, ng'abyogera abibikkirira, ng'abyogera abisabikanga omuntu alowooza ennyo yasobola okutegeera ebigambo by'aba ategeeza. Nabwe kityo basahaba byabasukkako ne baagala bamubuuze nti omubaka wa Allah, wama dhaaka ya rasula Allah, obadde otegeeza ki mu kwogera ebigambo ebifaananawo ebityo omubaka wa Allah? Nabbi sallallahu alayhi wasallama abaanukula abagamba nti addain la takhifu anfusakum ba'da amniha, omu ku mmwe tatiisanga omutima gwe. Emitima gyaffe tuleke gitiisa oluvannyuma lw'okuba nti emitima gyaffe gibadde mitebenkevu we giri, gibadde mirembe mu mbeera gye zirimu, wabula ate n'oguteeka mu kutya. Basahaba babuuza nti kyekyo omubaka wa Allah? Nabbi abaddamu nti addayin, ebbanja. Kitegeeza nti omuntu okwewola oba weetadde mu kutiisa entiisa etagenda kukoma mu mutima gwo, oba maze okubeera nti weeyingizaamu entiisa egenda okubeera ku mutima akadde konna paka woogenda okusasula ebbanja eryo. Omuntu alina ebbanja ebyaddala kadde konna ebirowoozo bibeera tebimuteredde, fasala yamshi ala turuqaati kalmajnuun, katuuka akadde nga mu kkuba atambula nga mulalu, ng'ebirowoozo bimuyitiriddeko obungi, bisababi alhumuumu walghumuumu wa kathratu alafkaar, olw'ebirowoozo ebibeera bimusukkiriddeko obungi. Kadde konna aba alowooza mabanja, agenda gasasula atya, akasente akagenda ogasasula agenda kajjawa. Kyova olaba nti Nabbi sallallahu alayhi wasallama buli luvannyuma lwa swala yayitirizanga nnyo okusaba edduwa gye twagambye nti allahumma a'udhu bika min alma'thami walmaghram, Allah nkusaba ontaase amabanja. Wakitiibwa Allah nkusaba ontaase amabanja. Naye nga lwaki Nabbi yeekingiriza amabanja? Olw'okuba nti tusinga oba ofudde n'ebbanja ebyaddala, ebyo biba bigenda kubeera bibi. Pozi ng'olinayo abagenda okukutaasa bagasasule nga tonnanaziikibwa, kubanga tukirabye nti omuntu okufa olumala okufa bw'ati amabanja ge nga tegannasasulwa yadde alina abamweyimiridde okugasasula, ebibonerezo byo bisigala bimufeffettebwa, asigala aloza ku bibonerezo bya kabuli ebikambwe paka amabanja ge bwe gamala okusootingibwa. Nabwe kityo baddu ba Allah ab'ebitiibwa, tubeere wala nnyo n'amabanja nga bwe tusobola. Oba okyayina obusobozi obusobola okweyimirizaawo nga teweewoze, mbadde nkusaba kinkolere, kikolere, beera ng'okyekolera gwe kennyini ku lw'obulamu bwo ne ku lw'emirembe gyo, kubanga Allahu tabaraka wa ta'ala ebibonerezo byategekedde omuntu alina amabanja mu kabuli eyo binene. So omuntu yandibadde mwegendereza nnyo mu bintu byakola, wabula illa ala wajihi daruriyi, okujjako ng'omuntu alina obuzibu obuteewalika. Mathalan marida walada, omuntu ng'alwazizza omwana we, wadaqat alayhi subul, amakubo gonna n'agagezaako ebyaddala ne bigaana, n'atunulako mu b'emikwano bonna ebyaddala akasente ke basonze nga tekawera. La ba'si an yastadin, oyo tumukkiriza n'abeera nga yeewola, wabula mu luvannyuma lw'okubeera nti yeewoza akasente tumukubiriza naye abeere nga alowooza nnyo ku bbanja ly'alina, asobole okuba nti afaayo nnyo okubeera nti alisasula, ng'ebyaddala Allahu tabaraka wa ta'ala oba oliawo ajali ye tannabeera ng'agimutuusaako. Walkhataru, wabula ate akabenje kali ku muntu
an yastadin omuntu okubeera nga yeewola wa an yatawassia fi shiraai ba'du alkamaliyat n'abeera nga akasente ke yeewoza akamalira mu kugula ebintu ebiyitiridde n'ebitasaana wasababu huwa taraf ng'ekimwewozesezza akasente ku munne sababu taraf ayagala kubeera n'amalala nsonga y'amalala yemwewozesezza akasente bighayiri sababu nga tewalina nsonga yonna emuleetedde kwewola ayagala kubeera nti agenda kubaako wantu walambula ayagala kugenda mu hotels ez'amaanyi ayagala kugendako wali ekayunga kumusala ndi neyeewola ekyetaano naye ng'ekimwewozesezza akasente kugenda kweyagalamu bisababi taraf bighayiri sababu nga yeewozerwa kweyagalayagala malala nga tewali nsonga eteredde emwewozesezza kasente ako ebyaddala oyo eyeneewola si ya busiraamu muntu tosaanye kwewola ng'ekikwewozesezza kubeera nti sente weeyagala nazo bweyagazi olina kwewola ala wajihi daruriya ku nsonga eteebereka ng'ensonga zonna ogezezzaako ne bigaana hatta oyogeddeko n'abafamireyo nga bonna bonna bali seke bwavu bubakubye nga tewali asobola kukuyamba awo nno n'olyoka ogenda weewole amma weweewola mu nsonga ezitaliimu kyekyo nabbi kyagamba nti la takhifu anfusakum ba'da amniha omu ku mmwe tatiisanga omutima gwe muleke tiisa mitima gyammwe ba'da amniha oluvannyuma lw'okuba nti gibadde mirembe ge mabanja ge twewola hatta n'omuntu aba afudde nga tetunnalowooza ku bintu byonna byonna bimukolebwa tetunnalowooza ku baana biki bye bagenda osigala nabyo tonnalowooza akaana akali mu pittu kagenda tuuka katya mu siniya 6 tonnalowooza ku maama ali mu kyalo kansa amuluma agenda kujjanjabibwa atya akasente kakagenda okulekebwa asobole okufuna treatment nga tetunnalowooza ku bifaanana ebyo weebityo taata ebyaddala naye embeera si nnungi mukyala apambana bupambanyi nga tonnalowooza ku maali gy'ogenda kulekera abantu b'ogenda okuleka ku duniya sente zo zoolese tusooka kujjamu mabanja muntu kasitaafa bino bye bimukolebwako tugambe haji Ismaila yalese obukadde 8 mu Luwarabu ekyo kye tuyita tarika ebeera maali y'omufu gy'abeera alese nabwe kityo ekisooka okukolebwa ku maali y'omufu eyo tulina kye tuyita at-tajhiz ala aini tarika ala aini at-tarika omuntu ono afudde ebintu ebigenda okubeera nga bimukolebwako afudde wabula essande erigenda okumuziika waba nga tewali yayeeyama kuligula sente ezo zetukwatako zoolese ne zigula essanda abasimye entaana mupangisizza bapangise temusobodde kufuna bagenda bayambako akasente koolese ne tukakwatamu ne tusasula abasimye entaana abakunaazizza nabo babadde bakupangisa akasente ko koolese ne tukakwatamu abantu bano abakuteeseteese ne tubasasula bulungi oluvannyuma lw'okuba nti ekyo tukikoze mu sente zo zoolese ne tutunuulira ekiddako addayini amabanja g'olina wakati wo n'abantu olina akasente k'obadde wateresebwa wabula nga mwannyiniko obadde tonnakamusasula olina akasente keweewola wabula nga obadde tonnakasasula ako ketuddako okutunuulira mu maali gy'oba olese bwe tumala okuba nti tujjamu amabanja g'oba olese ne tutunuulira amabanja ga Allahu tabaraka wa ta'ala mu mabanja ga Allahu tabaraka wa ta'ala ng'era ku muntu aba afunye obusobozi obubeera nti bugeeyimirira omuntu waba alina akasente akasobola okweyimirira amabanja ga Allah gatubanja era kyatteeka kugamba nti omwana wange gundi yansikira mu busiraamu tulina abantu be tutunuulira ng'era bonna tubayita basika nti kati bano bonna bonna abagenda okufuna ku maali yo basika wabula ffe tetulina gwe tulondamu nti kati ono y'omusika mwennyini yagenda okukusikira nti era gwe tugenda n'okusinga okuwa emaali obusiraamu bwenkanyankanya wabula ate omuntu agenda okusika ng'alimu abo
oba oliawo mu mbeera z'obadde obeeyisizaako oba si kyo ng'olina amabanja naye nga bonna booleseewo tewali alina busobozi bugasasula weewola obukadde 5 famire esinga kapita akozesa emitwalo 5 subhanallah ani agenda okusasula kigenda kuwaliriza okukola ebisoboka byonna omukyalo ono omusanyuse kusobole okumukuumira ewaka lwaki nti olaba gwe gweoyagala olaba gwe gweoyagala waliwo sheekhe wange omu yali annyumiza naŋŋamba nti ebiseera ebisinga wabaawo amata ne kyayi mukalu ofubanga nnyo okulaba nti onywa kyayi mata ng'ategeeza ki yaŋŋamba nti wobanga n'omuntu akwagala nga waliwo naye gwoyagala ofubanga nnyo okulaba nti ogenda n'oyo akwagala gwoyagala n'omuleka ebiseera ebisinga ogenda kukola bingi nnyo ku lwono gwoyagala agenda kukuleetera okukola by'otandisaanye kukola olw'okwagala okutuuka ku levo ye gy'ayagala otambulireko omwo mwe mugenda okuva ensobi z'agenda okukozesa nabwe kityo okwewala ebifaananawo ebityo bavubuka bannange kyandisaanye omuntu owase omukyala ng'ali mu levo yo aleme kusuula mu nsobi wanaaba mukyala nga wa chipusi na nkoko ogenda kunoonya amakubo ki agagenda okukuleetera okumuliisa by'ayagala tewali nsonga ndala gy'ogenda kukwata okuggyako okugenda okwewola onaamaliriza okwewola ebyaddala nga akasente ogenda tandika okunoonya akasente nga tokalaba omuntu yenna ayina amabanja eno qaida gijje kunze talama alaika duyunun fa anta mahrumun min assaada omuntu yenna singa oba oyina ebbanja anta mahrumu min assaada ebyaddala gwe eddembe lya oli muziyize ku ddembe kitegeeza nti togenda kuwangala bulamu bweyagaza kadde konna ogenda kulowooza amabanja g'olina okoze etya okugasasula okoze etya okukavalinga amabanja agakubangibwa kyovola nti omuntu kasita atandika okweteeka mu mabanja emboozi ze zonna zitandika okubeera nti zijjamu obulimba lwaki abaanoonya gyannajja akasente wabula nga ebyaddala takalina kati abamubanja abagenda tandika bakubisa siyaasa nabi sallallahu alaihi wasallama numusahaba amubuuza nti ya rasula allah ma akthara an tasta'iza min almaghram kyekikuleetera nabbi okuyitiriza okwekesa amabanja namugamba nti omuntu aba alina amabanja idha haddatha kadhab watandika okunyumya emboozi ze zijjamu obulimba oyo omuntu alina amabanja anti aba apalapalanya akugamba akasente nkaleeta enkya ngenda kukaleeta naye nga ebyaddala naye yekakasa bulungi akasente tekaliiwo kati omuntu alina amabanja obulamu bwe bonna bonna butambulira mu kanyigo newe kiba kiro atandika okuba nti yekyusakyusa ku buliri bwe naye nga ebyaddala emirembe tagirina amabanja nga gamususseeko obungi baddu ba allah b'ebitiibwa twewale nnyo okuba nti tugwa mu mabanja nga bwe kisoboka oba osobola okwewala ebbanja ng'olina obusobozi obulibeera ewala ennyo okwegayiridde ekyo kyoba okola amma singa obeera n'ebbanja naye nga wandyagadde okuba nti olisasula naye ng'ebyaddala weewola ku muntu akasente ne katuuka akadde oyagala kuba nti okasasula naye nga wali omanyi yasengukawo n'agenda mu kibuga n'essimu ye tekyaliko yakyusa layini sekankole ntya omuntu yampola akasente k'emitwalo 5 wabula akasente ako njagala okukamusasula naye ate sikyamuwuliza newaali wennyini simanyiiwo inqata'a alkhabaru anhu amawulire gakutukawo wakatiwo naye omuntu afaanana bw'atyo allahu tabaraka wataala yeeyimirira okuba allahu tabaraka wataala
yeewaako obujulizi n'agamba nti yeeyama okuwolereza omuntu eyabeera ng'amalirira ekintu ekirungi n'abeera nga teyasobola kuba nti akikola. nabwe kityo omuntu ayagala okusasula ebbanja naye nga gwayagala oddisasula taliiwa munoonya tamulaba, oyo Allah yabeera nga amweyimirira okuba nti agenda kubeera muwolerezaawe ku lunaku lw'enkomerero. oyo Allah tabaraka wa taala yagenda okubeera omuwolerezaawe ku lunaku lw'enkomerero. amma afaanana bw'atyo Lukumaani we yali abuulirira mutabani we, yabaako ebigambo byamusibirira n'amugamba nti ya bunayi, owange gwe mutabani, inwil khayr, beera ng'omalirira okukola ekirungi, beera ng'omalirira okukola ekirungi, olw'okubanga omuntu akoze ekirungi tekikoma. singa omalirira okukola ekirungi, ekirungi ekyo tekikoma, osigala Allah akwongera bwongezi. Nabi sallallahu alayhi wasallam kyova agamba nti singa omuntu yeewola wabulanga ebbanja eryo lyeyeewoze, yuridu adaaha, nga yeetaaga kubeera nti akadde we kanaatuukaako okulisasula agenda kusisaayo akasente k'abaana, adda Allahu anhu, Allah amuleeterawo embeera n'abeera nga akasente ako akasasula. waman yuridu itilaafaha, n'ate singa omuntu ayagala okuba nti akasente k'omuntu akeewoze ng'ayagala kuba nti akajabulajabula yeebuzaabuza, atilafahu Allah amuleetera okuba nti naye akoonoona, wabula n'akafuula bulwadde mu mubiri gwe, ate nga ku lunaku lw'enkomerero gugenda beera muliro gyali. So baddu ba Allah ab'ebitiibwa, tubeere nga twewala amabanja. tutuusa akadde ng'omuntu n'omunnyu ku dduuka yeewola mwewole, ayagala kulya ku nnyama neyeewola neewole, ayagala kuba nti atambulamu just kubeera nti alambulamu neyeewola. ebifaananawo ebityo omusiraamu teyandisaanye kubeera nti abitambulirako. weewole ku nsonga ya daruriya, ng'ensonga ebyaddala yeetaagisiza ddala n'amakubo gonna gonna ag'okuba nti osala amagezi okuba nti ovuunuka embeera eyo gy'olimu nga gabuze. So baddu ba Allah ab'ebitiibwa, oba oliawo akadde kakutte ebibadde ebigambo byange, wabula nga pointi yange mu byo kubeera nga mbeekesa okuyitiriza amabanja. tubeere nga tubeera wala nnyo ku mabanja, olw'ensonga Nabbi sallallahu alayhi wasallama yabeera nga atukubiriza nnyo okubeera nti tugeewala. n'atugamba nti izhad fi dunya yuhibbuka Allah, beera nga weewala ebikwatagana n'ensi. abantu b'ensi beera nga obyesonyiwa, ebintu ebibulankanya ebiri ku duniya byesonyiwe. n'agamba nti wazhad fima fi aidi nnas yuhibbuka nnas, beera nga weewala ebiri mu mikono gy'abantu, kadde konna okubasabiriza bye balina, okwewola okusabiriza abantu. singa oneewala ebiri mu mikono gy'abantu, Nabbi agamba nti yuhibbuka nnas, abantu bagenda kwagala. emikwano ebiseera ebisinga gireetera okusasika mabanja ge baba bataddewo wakati waabwe. maduuka ameka ge tulabye nga zibadde wholesales, naye nga ensangi zino oba wano wetwogerera gagudde lwa mabanja, bayitiriza nnyo okwola n'okwewola. amayumba mangi tugalabye galiko bank properties, naye ng'ekireetedde ekyo mabanja ge balina. So baddu ba Allah, okwewala okujja ku nyumba yo bateekeko bank property, beera nga weewala amabanja. oba oliawo Allah tabaraka wa taala onaabeera seefu ku bibonerezo bye ebiri mu kaburi. sijja sussaawo, bakadde bange bangambye akadde kaweddeyo. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.